Kakati lero njaga tukoleko ku tutunulire ku ba celebrities list za ba celebrities abenja ulo obaba tutunufu bamwe ne love relationships baba demu abamba sodo genda mbufu mo ne bobera ne kanjaga tufokasiye ku bano obufeerize ne bagalana abamu ne bafumbiriganwa na ye nibigana makati yao olwensongeze enja olwenze enja olo nja kutandika no mugenzi radio ndachi nti Jesse Kibogo ono yali agalana ne Lilian Mbabazi no yali muyimbi munne bano ebu kubya songeza siwo kuba kyankalanya kwe kigambi wanti radio abachara benjalo byagenda ga yagala no kubazala mu mwali no muzungu bino byasiwo kuchankalanya Lilian Mbabazi ne bale magana mbufumbo then ekirala tight marking ya Lilian nti Lilian ya tight marking nga nyo ke I mean a radio tiyamua nga budde bweta yanga star bwe batyo enkwatagana nebula ogendo kakadanga lafwe gani ya Lilian ne radio omulala ye titi Lady Titi ono mumba nyo mchalo ono ye yatutumuka nyo mbisira ya imbile nyimba kazi sonyuwa faza natomedua nebilala sako nokole ali ku radio BTFM uyasomela gamba barua ndozi okatongole jiyamukwalira na amufuna ono ne katongole nabo baya ukana ne bale magana titi bwatu nagaano musajja waita Deo Musisi owe Masaka bano ebyasingo bacha okalanye nyo titi byabesinga kenyo titi agamba ti katongolo kwana kwa muitirira nga nebo mujjanja bataiza kuona lecha si okupasa jule mbera katongo yalala kulia kubukende TV ni wabama uli agamfuruma kundi ya kuati wambu ya kuati wana kwa wala kemi ya kakumineena biasa sana nyo ni muogiru wako nyo ilabi akosa nyo karia by the way abamba gama mbu zandimanga zizimu kusonge za mvila kono kufa kubukende na ye bino biacha kananya nyo titi na alamanga taswa kuchiebe ila na moving out mbufumbo yalimu ilabu watu katongo le tetuma nyo mtufu kwa yagala na yenga titi ya agenda mbufumbo obutukufu ne Deo Mukasa a Deo Musisi omulala ye kapene ya striker mwezi ne Caesarman the dictionary striker ono atumanyide nyo kuva ku late show yalinga ku WBS TV emabega keyo buligola bakati akola musical show na langa mukazi abasinga inspiration bajija ku striker yatandika we chintu cha music show yibaitanga late night show yazikubanga ategeza ku picture ngire bya 5 bakati ninyo yomu kubacha bali badoko ba star badobo naba Flavia banda batazi ono batu chachanje bahadi abalaba akola music shows many girls bona bakola wolo kone kweta kalini takakolira ku STV as many of them bugola bakola music show abasinga che bakola gundi chi ya chitandika struck ono strucker yekwana ne Caesarman emabega kao bano bwebe kwana mu butufu stroke ali mukuru baga amati love age is just a number na yamazi magaliti it is a number ngo musajja ye mukuru na yo mukaze waberanga ye mukuru temso akumachi ngera mwana bada ya mwalide zali gabifa kizibu nyo mvuko omuntu we myaka 3 na just a shumig myaka 3 okwagala no musajja no mukaze we myaka 5 ndi tebaso aberawo ebisire bisinga waberawo emira majja yabera bagobako bano stroke ali mukuru ko kusinga ku Caesarman ade kirala mbu ne size nga stroke munji nyo ku Caesar bando bayagala nale batukoroteke kembaga eyaino kubera wenda kivubo nenge mbaga eno yali yakusasulira sente jukira baba watu sami twale bidi bidi abantu bagano jigenda mu kwate bala ko kumbaga yakusasulira sente ade chamale gobe mu kibya kwe kubera nga Caesarman kuna kulembaga yabula teyadda mugula bika ndozo okuvolo ya downfall ya Struck okoti ya dagulu. Tuwatani kwa kuhuli da. Agobedua mayumba genja ulo. Tasa sula renti. Nebi na rangebio. Up to now. Nasema kumbaya struck hanga ina. Pishonja wako na majita top flavor. Ku HGTV. Ndoza nione vigana. Kati alie yu. Titumanji yenda na fina kwezo. Yatubulako. Deni umlela. Ye Maria Mundagire. Movie star wa mwe. Ya John Segawa. Ne wanyana. Bano. Bali nga wazanjina mchibina. Chibaita Afri Diamond. Nebe kuwana bonalu. Na wakuwana. Ya kuwana ndagire. Na wakuwana ya kone wanyana. Eromu kwa ndoguwero. Of course wakote guswa kuwangala. Akafiyo kamerangao nyoka amanyi. Bano onufanyuma.
Ekibiina bwe kyagwa ne kyankalanya John Segawa ne Ndagire badduka ne bafomingawo ekibiina ekyabwe kye bayita Afri Talent, ate ye Ruth Wanyana yasigalayo mu kiri ekyabwe kye bali bavuddemu. Naye laavu yaabwe yalemerera, baalemagana. Of course bakazi bajja basatu ate nga bonna basita baali tebayinza kugumiikiriza kubeera under the control of John Segawa, omuzannyi w'emizannyo. Wanyana yagenda mu America eyo era y'omu ku baasuubiza Rema okumuwa obuyambi ng'agenda kuintroducinga baawe Hamza Ssebunya, ate ye Mariam Mudagire muhali mu Kampala munazanja firimu ze n'emizannyo gye. Agaafulumakaawo bagamba ali singo, naye agaafulumako mbu yalina kakwate ku BMK Samuweya, naye tebiri nnyo official. Kale bali awo John Segawa y'okuva olwo tetumanyi gweyagala bagamba yabeera singo mu maka ge gyakwasaganyiza obulamu bwe byebyo. So ate omulala asembayo ye Roy Kapale ne Rebecca Jigo, eno yali promising couple twagisuubira okubaako wetuuka nga bayimba ennyimba zizi pilot wange n'endala. Bano bonna bayimbiranga eri mu Diamond Ensemble. Diamond Ensemble ne yali Diamond Production, not Diamond Ensemble. Diamond Production eyakatolubwama bonna baali bayimbi abamu baakolanga ba backup artist paka lebavamu ne beekolamu omulamu ne bayimba. Jigo gye yava ewakatolubwama ne Roy gye yali, then ne beekwanira eyo oluvannyuma ne balemagana olw'ensonga zaabwe ez'enjawulo. Roy n'agenda mu America, Jigo n'asigala wano n'agenda ng'afumbirwa mu maali ag'enjawulo nga webigaana, yafumbirwa kwa Joyce Abirye n'ebigaana. Bwatyo n'akonsentratingirawo ku TV, ku radio yabwe ya Beat FM gyakwasaganyiza obulamu kati yafuuka senga n'okusoma abalwa ebyo ebyabo byebyo. So zezimu ku couples ezaba celebrities pozi kapa endala yandibadde Jovan Luzinda ne Grace Khan, abo bonna bali mu The New Egos ne beekwana ne baba ne balemagana. Then ate abalala betuzo okwogerako Noza Kenzo ne Rema bebakyaggaddewo fayiro y'okubanga baagalana ba celebrity ne babeerawo for some good time, nabo ne balemagana olw'ensonga buli omu zaabwe ez'enjawulo ze mmanyi obulungi. So byebyo tuli ku Uganda Lifestyle, mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Amanya ze waso Emmanuel.